Tuli Emily. Emily jana kabina mukazi watu atula magumba gamu nyiga. Banange mwatu swaza era pate paledi. Nino jisamu mukona abantu basobola okunyimira kubanga muri bubi abapate paledi. Omwana omulunji obuwala posha. Ounyoti akamwa. Wini wa mami mbu yeye atandika okuyimba naye nagenda ko ku share wini wa mami nga ali ku stage le modula. Nga ali eno oba bayimba po zibimba shi. Kazinda loke kano. Nenga wini wa mami ali ati ayi mbaka zina lokali eno nga anyenye bina wajja ku dancinga wajja kuyimba banna mulekerao tuswaza show yange mwajira bangeli perfect show yange yali so positive and welcomed chenda bagambe cho chibaita positive the clear show security guluguru abayimbi abamani ne bayimba nabala ne batayimba ngena kwe bazabuli muyimbi nabagamba ze ndi stock basinga abayimbi bayimba chance nalubega ya fightinga no fightinga mukazi watu kuba nali njagala yimbira abantu abalimu abakulukulu naye bapate parade mweddeko pate parade tugenda kujanga 18 naye we bitansanyusa mwenanja kubatuga aivo yenyini yategese pate parade aunya matu aunya lubyamira aivo yenata tegerekeka ayamba de pule yagena natula empale nayo kunikiriza nga pule yoneri mwe bituli omuvubuko omulunji aivo nga kungulu alabika bulungi zaivo nakulabira nokulabira nti oyine engereka amanyo ga ive eno yali aseka bwati nga ojobera tumunyonyoge nga ine engereka era bajje bawagira ivo mbako wolanga 18 mujje mupate parade muwagira ivo sente ze zinavamu tumutwale bamukoleka amanyo aine engereka posha ya unya kamwa bona bambi baine nnyo kizibu cha mutwe Emilia unya matu bannange munya Emilia unya chemanya no live jabbatu kako twafuna kuna abantu abali coding abaiti ankunda wali mama nyabo byatu atoyo nenda yankunda asu